nalabye nabadde ndi eyo nendaba yagenti yali mu musiri gw'ennyaanya ku ttaka ettukuvu muno n'ennyaanya ate mwe tuba zinonye buli nnyaanya agitunda emitwalo 10 abantu bonna abakola ebintu bwe bityo babikola mu bantu era nga nabo kutegeera kwabwe kweko n'okutegeera kwabwe kweko eyabadde ayogerebwako ye mukulu gw'olaba mu katambi ono amanyiddwa nga Prophet Mubale asangibwa mu bitundu by'ewakisa eyo oba naluvulaawo yeegulidde erinnya mu kubeera nti atunda ennyaanya ng'ennyaanya emu bw'agijja ku musiri bw'agireeta mu kyaki abagoberezi agibaguza ku mitwalo 10 buli omu. Ono no Pastor Serwadda bwe yamulabyeko yatidde n'okwewuunya ne yeewuunya ne sekwewuunya yenna nga yeewuunya kyekigudde mu kyaki olw'okuba nti bannabbi ab'enjawulo bongera kubanga bameruka enkya neggulo. Njagala nsooke nkuwe ku nabbi oba Prophet Mubale ng'aguza abantu ennyaanya era ng'abagamba nti eno ennyaanya bw'ogifunako ebyamagero ebibeera bikujjidde tosobola kubanga obimanya. Ate bwe mmaliriza okuwa Prophet Mubale tujja kuddayo wa Pastor Serwadda akyewuunya olwa nabbi ono. Nansana na Ruvule bannayuganda mwenna nabaleetedde ennyaanya mulaba ekigenda mu maaso mu ggwanga ne ku social media mwalabye ekigenda mu maaso e Roma obutungulu ennyaanya emboga zeziri wali mu Roma zonna ekibuga kyonna kiri kulya nnyaanya abamu bagenze mu kuziika paapa bali mu kwekubisa ziserefi sanyu byokka. So nange mbaleetedde ennyaanya zino ez'omukisa zaalimibwa ku ttaka ettukuvu ery'omukisa era nva mu musiri kunogayo nnyaanya zino ettukuvu. Bannayuganda tulina ettaka ettukuvu, so wano erimu ku ttaka ettukuvu gyenva okujja ennyaanya zino abangi bali kuwa obujulizi. Kati munnayuganda nkuyita yonna gy'oli okutandika n'olunaku olw'enkya olwokusatu ojja okima ennyaanya. Nina be nawa ennyaanya ku Sande bawa buwi bujulizi naawe ali eyo okutandika n'enkya olunaku 3 jangu n'emitwalo 10 okime ennyaanya emitwalo 10 okime package y'ennyaanya. Kyekikuluma kyekikutawaanya munda muli abasawo bakugamba ki kwata ennyaanya zino ozitwalire omulwadde emulago omulwadde yonna gyali ku bitanda omutwalire ennyaanya omusalire saalire ennyaanya oteekemu n'akatungulu nga mbisi omuwaalye bagenda basiibula olunaku olw'enkya ongo omutwalidde ennyaanya agenda musuula amaanyi addemu amaanyi tolina musaayi jangu otwale ennyaanya ez'omukisa awonyezebwe. Zimalayika eziwonya Rafayiri asse ku nnyaanya zino amaanyi ag'obutonzi amaanyi ag'okuwonya gali ku nnyaanya zino emitwalo 10 otwale ennyaanya. Oli wa mudaala otunda ebintu tebitambula jangu otwale ku nnyaanya zino ziteeke mu mudaala agwo olabe bakasitoma ogenda kusimbya layini. Omusajja yeekyanga jangu omutwalire ennyaanya osiike ennyaanya. Omusajja oyo yeekyanga genda bugenzi bakuwa ennyaanya oyo bbaawo abuukabuuka tajja kuddamu kubuukabuuka bw'anaalya ku nnyaanya. Kale atuve yeeye badde nga by the way Pastor Serwadda bwe yalabye nabbi ono si nabbi yeyeka wabula ne bannabbi abalala bangi. Pastor Serwadda agamba nti gavumenti eno n'abatukulembera amazima gali nti ebintu byabatabukako dda ne sekutabukako yenna era ye Pastor Serwadda agamba bw'atunulira church ng'eya Prophet Mubale alaba bulabi nga yeyo kuzimu ku church ezitandiguddewo mu ggwanga lino. Wabula Pastor Serwadda agamba nti abasumba abafaananako bwe batyo oba bannabbi tebalina na lukusa wabula nti ate gavumenti eno eri mu buyinza yesinza okubanga ekuumirawo abantu abafaananako bwe batyo era ng'agamba nti gavumenti eno efuuse kyesirikidde era abantu bano bwe bati ebatuwadde batulye batufuula ensolo mu buufu obufaananako bwe butyo. Kati bw'ogasseeko abatukulembera okuba nti nabo ate ebintu byabatabukira kiri kyendeseewo mu kirowooze n'enkireka bulesi kubanga waliyo abantu boolabira ddala nga baali badde tebaggula nawo naye olw'okubanga mu nsi mulimu principles ezo eza divide and rule n'endala eziri subversive eziyuza ebintu by'abalala okutereeza ebyabwe batulekera ebisolo bwe bityo oba byagala bitulye. Oluvannyuma lwa Pastor Serwadda okukakasa nti abannabbi ab'enjawulo abameruse ensangi zino nti gavumenti yebawaniridde n'okulaba nti eyagala basigalewo nga baweereza n'okuba nti babuza abantu n'okuba nti babafuukira ensolo mu buufu obumu oba obulala nga babasika babalya babazze no babazze eri
Pastor Serwadda obwanga yabujjeyo ku bannabbi kati n'atandika okuba nga abukyusa abwolekeza abasumba oba abapasita ab'enjawulo ng'omu ku basumba gwe yasinze okuba nga ateekako essira era nga ne mu vidiyo eno ogenda kuba nga omwota buliro ye musumba gw'olaba ku screen omusumba Ssenyonjo ono nno nga ali mu bitundu by'ennansa naawe wasumbira Pastor Serwadda agamba ono ate bwe yamuguddeko ku bumu ku butambi bw'omusumba ono Pastor Serwadda Katonda agwewo ekigo olw'ensonga nti musumba alina ebintu byabuulirira oba byayogerako nga mu luzungu oyinza okugamba biri out of the world. Uliriza Pastor Serwadda nga yemulugunya oli wamala okuyimirira mu bantu n'agamba nti tugenda kuteekateeka wano mu kibira emmanju waffe wajja kubaayo okusaba n'okusiiba kwa myezi 4 mwena mugenda kulabikako bwe munajja teri asala njala teri asenya teri anaaba mu kamwa oba okyalindiridde ng'oga nti azaako kyejja kuba kulya nakunywa tugenda kumala emyezi 4 ekirala buli musajja ajje ng'oyambadde empale nga nyimpi munta temuli andaweya nammwe abakazi mujje temwambala buleega era temubaamu peti era temubaamu mpale ya munda mujja buzzi okunnumba bute mpaka mu kibira kale kakati bwe tunamala otuuka eyo buli atalina mwana ajja mufuna naturally ekyo kiriko n'okubuuza mbuuliza muliraanwa nti ekyo kiriko n'okubuuza amazima tekiriiko kubuuza kati bangi batunula nnyo Pastor Serwadda ng'omu ku bakulu abatwala enzikiriza y'obulokole mu ggwanga n'okubeera nti akulembera basumba banne wabula bangi beebuuza nti musumba ki oyo asobola okuba nti avaayo n'aleetera Pastor Serwadda okuba nti yeewuunya n'okuba nga naye ali mu kutya kati kankuleetere akatambi akaleetedde Pastor Serwadda okuba nti atunuulira musumba munne bwe kibanga bwe kiri n'amuleetera okuba nga atya ne sekwewuunya yenna kino kirango. It's an announcement. Ababadde tebazaala, Those who are barren, ababadde baadiba, those who are desolated, abaagala obufumbo, those who want marriages, abaagala ssente, those who want money, abakola emirimu nga tegijja, those who are not progressing in their work, abaliko amalogo, those who have witchcraft on them, abaliko ebizibu eby'enjawulo. those who have different problems. Ntegese ekiseera Prepare the moment ekya Katonda okubasumulula. of God delivering you. Tugenda kubeera mu maaso ga Mukama We are going to be before the Lord. mu nsiko wali emmanju mu kibira, Hey, in the bush behind in the forest, naye tugenda kumalawo emyezi 4. but we shall be there for 4 months. Buli muntu oteekwa kugira mu vesti, Everyone should come putting on a oba vest. mukazi oba musajja, Whether man or woman, oteekwa kugira mu you vesti. should put on a vest as you come. Toteekamu kaleega, Don't put on a bra. toteekamu kaleega. Don't put on a bra. Yambala vesti oba oli musajja Put oba on oli a vest mukazi. whether you're man or woman. Oyambale n'empale naye eteekwa okuba nga tetuuka wansi, You put on a short doesn't eteekwa reach kuba ya the top. 3/4. You put on a 3/4 short. Toteekamu underwear. Don't even put in an underwear Toteekamu inside. nika. Don't put in a knicker inside. Tugenda mala emyezi We 4 are going to spend 4 months awo mu kibira. in the forest. Myezi 4 4 months. teri kulya, No eating, teri kunywa, no drinking. teri kwambala kukyusa You ngoye, shouldn't change your teri kumwa clothes. kyenyi, You shouldn't even shave your teri kusala hair. You nviiri, don't cut off your teri hair. kusenya. You shouldn't brush. Bw'onoomalako ebbanga If you eryo, finish that Katonda time, agenda kuwa omwami. God will give you a child. Katonda agenda kuwa omwami. Katonda agenda kukuwa omwami. Ekifaananyi kyolaba awo kifaananyi kyali kya President Museveni ng'asisinkanye the Interreligious Council oba abamu ku bantu abasumba n'abantu ab'enzikiriza ez'enjawulo mu kibiina ekyo ekibataba omuli abasumba, omuli ba bishop, omuli mufti n'abalala bonna bonna. Awo yali abasisinkanye wabula Pastor Serwadda obwanga akyabwolekeza President Museveni wamu ne gavumenti yonna okutwaliza awamu agamba nti gavumenti yo yeesuuliddeyo gwa naggamba nti okubeera ng'etuuse n'okuba nga abawabula president ate ebiseera ebisinga bamaliriza nga president w'eggwanga yalina okuwabula abawabuzi be. Kati Pastor Serwadda n'agamba nti we tubanga ye state gye tulimu amazima ga Katonda abasumba abafaananako bwe batyo ne bannabbi mukyabalaba enkya n'eggulo.
naye abantu bwe batyo gavumenti ebatunuulira nebalekaawo. Ate mwe abamu ku mmwe mbamanyi muli bakozi ba gavumenti, mbamanyi. Abasumba ba wano ffenna abantu ba wano tubamanyi. Naye tubeewuunya ti gavumenti yammwe gye mukoleramu temugiwa na magezi. Mulinda kwemulugunya nga bali abagamba nti yatulonda okubeera abawe b'amagezi naye tatuwa budde kugamuwa. Gwe w'amagezi kati nze agange kangawe nga tampadde na musaala, abali bwe batyo nga tobasibye kitegeeza oyagala babikola ebyo fe otugalewo kyoyagala. Oluvannyuma lwa Pastor Serwadda okukizuula ye nga ye omukulu amunzikiriza nti gavumenti yandibanga eri mu lukwe okulekawo abasumba bano be bagamba ab'obulimba, ate bo Pastor Serwadda abasumba abaddala okusigala nga babajjewo balekewo bano abalala. Pastor oba Bishop Kiganda naye yatunuulidde mukulu munne Pastor Serwadda ng'olutalo alukutte kannabwala ne Pastor oba Bishop Kiganda nagamba nti kasitukiremu ng'eyatega ogw'ekyayi batandika okusiguukulula abasumba nga Musumba Ssennyonjo n'abangi. Mukulu w'abasamize ng'omugenyi omukulu mu kyaki ye n'agimukwasa oyo bw'ati situmulina nolwekyo no yeeyita bweyisi musumba naye nga tali ekkanisa ye agiyita bweyisi ekkanisa naye nga ssabo eriri modern, ssabo eritali mu ssubi lino ndooza libuzaabuza kuba lirimu amasannyalaze langi n'obutebe obulyawo ne tayirozi n'emizindaalo n'abavuunuzi kyekirivaako nenanyino naba nga ayambadde essuuti tali mu mbugo kati kyekiridde bannayuganda okulwawo nga babuza amezibu oba ssabo oba jjaaji. Naye ebyogerwa bayibuli gange ekijjula mu mutima akamwa kyekoogera ebyogerwa abamu bitumala okuga nti lino ssabo lwakuba liri modern. Wakati nga Pastor Kiganda akakasa ebitundu 10 ku kinne waakyo nti musumba munnaabwe oba eyandibadde musumba munnaabwe va mu busibe Ssennyonjo nti tagwanidde, ate era mukadde ke kamu nti talina kyaki eyo lyandiba essabo eriri modern, agatako nti beewuunya n'okwewuunya ono musumba nabaki atuuka okuba nga atyoboola mukama we ng'ate mu bulokole kimanyiddwa bulungi nti mukama waffe ali omu Yesu Kristo, wabula nti Musumba Ssennyonjo buli watuuka okuba nga ayogera ku Yesu Kristo atandika kuba nga amuyita ka Yesu, wuuyo tavudde kuba nga amuyita ka Yesu kokka wabula amwogerako nti ali mu bukanzu, nti era n'ebyokudda bye tubifuuwe mu ng'ombe. Era mukadde ke kamu nti Bayibuli eyogera nti tulibalabira ku bikolwa byabwe oba tulibalabira ku bibala byabwe. Ebibala bya Ssennyonjo buli lunaku oluvaayo byongera okumufungula n'okumulabisa nga tumwetegereza kubanga kitukakatako okusooka okwetegereza ekintu nga tetunakikolako comment. Neno Bayibuli nga bwegamba nti munaamala ne mubalabira ku bibala byabwe, ndowooza ebibala nga tebiri clear. Bannayuganda bangi beewuunya byayogera okusooka byonna bwe ayalibadde mukama we Yesu mu statements nyingi amuvuma, amuyita ka Yesu mungenda kalinda tekajja kujja ka Yesu ak'obugato n'obukanzu nijja kalinda tekalidda naye ngenda ayambadde nga pastor. Kati ndooza aludde nga abuzaabuza bannayuganda, era bannayuganda bangi tebategeerawo nti abasamize be baamutuma okujja eno mu kyakya akolereyo effujjo balisibe ku balokole. Kati ndooza balabi nga tusirise nnyo n'akitwala ku levo ndala, era ffe ekyo si ekyali tutiisiza kubanga kitudde ku levo ndala, naye ate olw'okutya olw'obulamu bwa bannayuganda ekinaatera obbabaako bwe yamaze n'alangirira nti ayise okusiiba emmanju w'ekkanisa ye waliyo ekibira bw'agamba. Zimu ku nsonga ezasinze okuba nga zitabula abasumba ab'enjawulo mu ggwanga, obwanga ne babwolekeza omusumba gw'olaba ku screen amanyiddwa nga Pastor Ssennyonjo, y'ensonga y'ebiweebwayo oba ekimu eky'ekkumi. Omusumba ono buli lunaku lwalinnya ku katuuti ayongera okukikkaatiriza n'okuba nga abuulira abagoberezi be n'abagamba nti nno mmwe muli wano, nze nno gwe mulaba wano, essente ze muteeka mu kabbo nzikwata bulungi, ne ŋŋenda mu katale ne ntandika okuba nga neegulira ebitafutafu wamu n'ebyesava, era mbakakasa bukakasa nti ne Yesu gwe tulinda amazima amatuufu Yesu talidda. Nze musumba wammwe nze mbagamba ebigambo ebifaananako bwe bityo bye bisinza okuba nga bitabula Pastor Serwadda ne bitabula Pastor oba Bishop Kiganda
si yeyeka n'abasumba mu ggwanga lyonna ate era si weewoka wabula ne mu bitundu by'e Nansana omusumba oyo golaba ku screen gy'asimba amakanda okubuulira enjiri. Sente ze muwaayo ffe abasumba tusooka zirya. The money that you give in, we pastors have Ebirala tubijjukira luvannyuma era mwebale kundiisa. And thank you people for feeding me. Namba 2 Yesu tagenda kudda. Jesus is not going to come back. Ffenna tugenda kufa tugwewo nga teri amulabye. We are going to all die before. Namba endala oba satu simanyi leero Easter. Today is Easter. Nti olunaku Yesu lwe yakola ki? The day when Jesus was yennyini terina bwebyogererako nti ekigambo Easter tekiriyo. Even in the Bible when you go look in it, there is no Easter Easter. bya kisiru, Christmas bya kisiru tebiriyo. Those things don't exist. Easter, Christmas. Okay? Yes, ebo. N'ebirala bingi. And other more things. N'olwekyo mubaŋŋambire. So tell those people. Respect your grey hair. Buli omu wa ekitiibwa emyaka gyo. Babadde bagambibwa okuba nti bawa envi ekitiibwa. Give respect to your grey hair. Be basumba bolaba ku screen. Pastor Serwada wamu ne Pastor Kiganda si be bokka wamu n'abasumba abalala abavuddeyo okwogera against Pastor Ssenyonjo abagamba nti bawe ekitiibwa envi n'emyaka gyabwe. Wabula ebyo nga bigenda mu maaso. Pastor Kiganda yayongedde okubanga alumba n'okuteera gavumenti akaka ng'agigamba nti bonga kyaki era n'abasumba mu ggwanga beeyawudde ku musumba oyo Ssenyonjo era ebikolwa bye byonna byagenda okuba nga akola gavumenti yebivunaanyizibwako bo tebakyamutwala nga musumba wa kyaki ya Kristu era bagamba nti endiga zonna ezisabirewo omusumba oyo singa olunaku lukya buki ne wabaawo embeera nga gye twalaba mu Kibwetera baali bamuyita Kibwetere ng'embeera eyalabwako mu Kibwetere temubagamba mpozi n'okwesamula obuvunaanyizibwa obwo ne gavumenti obutayongera kwogera nti oyo munnammwe mulokole munnammwe. Gavumenti girabudde abantu abo bafiirayo bajja kuba ku mutwe gwa gavumenti. Bannayuganda tubasaba abantu abo bafiirayo baba banje gavumenti ne Uganda Police kubanga tugirabudde ti akabi kaako kajja atutte bantu kubateeka mu katyabaga. Ekirala bana emyezi ena gye bana bakyali balamu bana batubafudde olwo ffe tetulivunaanibwa omusango ogw'okuba nti tetwanyega. Tunawoza ekyatta omwami nakimanya nga bakubuuza lwaki tewakyogera. Tuli bannayuganda nammwe muli bannayuganda. Kino ekyo ne kigenze wala buvunaanyizibwa bwaffe okutaasa obulamu bwa bannayuganda. Wakati nga Pastor Ssenyonjo va mu busibe awuliriza basumba banne nga batandise okumweyawulako n'okubanga bagamba nti bo tebamutwala nga musumba era tebamutwala nga omu kubatwala endiga olw'ensonga nti ne gye buvuddeko ono ye yavaayo n'agamba nti ye tasumba ndiga era ye talina ndiga mu kkanisa ye. Omusumba ono Ssenyonjo atadde akaka this time round nga atandise kulumba musumba ku musumba wabula nga abalumba mu ngeri eri personal evudde ku by'obusumba. Ono yatandise kubanga asenjula n'okusumulula Pastor Kiganda n'atandika okubanga amujjukiza nti omukyala gw'alina essaawa zino yamufuna gwakubiri ate ng'ekkanisa oba w'otunuulira ebitabo ebyawandiikibwa tebikkirizangako muntu kukyawa mukyala wa mpeta ate n'atandika okubanga anaayiza. Ono naye abagamba nti tebatuukiridde tebatandika kumulumba. Bone yaŋŋambye. There's one who told me. Bantu babiri kambogereko. Two people let me talk about Omu them. yaŋŋambye togeza okwogera ku Kiganda ne Serwadda. One told me don't dare speak about Pastor Serwadda or Pastor Kiganda. Untouchable. Those are untouchable banantakwatwako. Nkimanyi. I know it well. Kubanga nze nali nkyali mbuzi. Because I'm still young. Bino bye twajja tuli mbuzi nga bo basajja b'amaanyi. I respect them. When they're already great men mbawe ekitiibwa. Ne last born waabwe bombi ansinga emyaka. Even the last born to both of them is older than me. Naye ekibuuzo. But a question. Olw'okubanga gw'oli mukulu nga nze ndi muto. Because you're older than me. Kitegeeza kujja kunvuma olimba abantu nga oyo Does it mean you abuse me? byabimpise mufere. They called me a con man. Musege. They called me wolf. Musezi. A thief. Mutujju. Kati olw'okubanga emyaka gyange tegibatuuka nsirike busirisi. Because I'm not of their age, should I just keep quiet?
Musumba Kiganda nga tonnaba kunvuma bintu birala byonna. Before you abuse me for anything else. Njagala ombuulire mukazi wo ow'empeta eyasooka aliwa. Your first wife that you married, kubanga munzikirizayo. Because in your religion, omuntu yenna bw'awasa ekintu Katonda kye yagatta teri akola. What God brought together, nobody should put mukazi wo ow'empeta akyali mulamu. Your married wife is still alive. Nga tonnadda ku radio kwogera kintu kyonna oba ku TV tunnyonnyole teekateeka enjiri otunnyonnyole mukazi wo eyasooka aliwa. Prepare a teaching and explain to us where your first wife is. Oyo gwe wajweteekako nti owa bodaboda amututte ng'ate si kituufu. The one that you accused that the boda man had taken her. Ng'onoonya kwewolereza ogenda ofuna omukazi omuzimbabwe. Looking for a defense to get ate naye n'omugatta empeta. A Zimbabwean woman. Mu bukristaayo mu bulokole empeta ebbiri zikkirizibwa. Is it allowed to have two wedded wives? Bw'onookiddamu. When you answer that, awo ng'oddayo ng'onziramu ssente z'olya ozijjawa. Then you answer me the money you eat, where do you get it from? Bw'omaliza otunnyonnyola ssente z'olya ozijjawa. After explaining where you get the money that you use. Ennaku z'omwezi Yesu z'agenda okudda. Explain to us the date when Jesus is going to come back. Bw'onoomaliza okutunnyonnyola ennaku z'omwezi Yesu z'agenda okudda. Explain to us the date when Jesus is going to come back. N'ebirala byonna. And other things. Awo olyoka okomewo. Then you come back. Oyogere nti nalimbye nti ssente z'abantu nzirya. And you tell me that I deceive to people that I eat their money. Bw'onootunnyonnyola ebyo n'obitereeza. When you exhaust all that, awo nga nkuvaako. Then I leave your case. Ninda Yesu. I wait upon Jesus. Wakati ng'omusumba Ssennyonjo akalaatidde era ng'alemedde ku bimu by'alemeddeko, Pastor Kiganda ng'ali wamu n'abasumba munnansana olw'ensonga nti omusumba oli Ssennyonjo gy'afubutuka bagenze ku poliisi y'e Nansana ne baggulawo emisango ku Pastor Ssennyonjo olw'ensonga balaba ng'alabika kati bwe banaamubuulira bubuulirizi bya ddiini alabika tajja kusoboka busobosi kati kye baakoze kwe kumuggulako emisango ne WRDC ne batuuka. Nze DPC wa Nansana omukulu Anthony Ensada tukakasa nti ebbaluwa ze twamusindikidde okutandika okwetegereza ensonga za Joseph Forrest Ssennyonjo ne byayagala okukola oba byera nga byayagala okukola oba byakola batandika obigoberera nga poliisi era bw'aba nga aliwo obuzibu obubaddewo ate baleme kwekwasa amakanisa g'abalokole olw'abasumba balokole. Atukakasa nti ebbaluwa bazifunye RDC yazifunye. Oluvannyuma lw'abasumba bano okwekubira omulanga mu mbuga z'amateeka nga bawukana ku musumba munnaabwe yafuuse ekizibu asi oyo yekka n'abaprofeti oba bannabbi ab'enjawulo be bagamba nti babulimba, omusumba ono ayogerebwako yalinnye ekituuti nate omulundi guno yakutte abasumba babiri n'abatwala Kaganda. That is Pastor Serwadda and Pastor Kiganda. Ekisookera ddala agamba nti bano basajja bakulu ekitenkanika wabula nti ate obulumbaganyi bwe bamukozeeko n'okubeera nti babadde ku bituuti ne babuulira enjiri nga ku ye kwe bali, agamba nti bano baamaze googera n'okumala gabuulira olw'ensonga nti tebatutte budde kwekenneenya n'okubeera nti beetegereza ddala biki byayogera nabo biki bye boogera n'okubeera nti bamulumbagana entakera wano na wali, era ono yatandise okubanga abayisaamu amaaso ate era n'olugaayo mbuufu obumu. Buliza obubaka buno butuuke ku bannyini bwo. But let this message move to the owners. Omuntu asooka muwanya ekitiibwa bamuyita Musumba Kiganda. The first person is called Pastor Kiganda. I honor you so Kiganda much. tumuwa ekitiibwa musajja mukulu alina envi. We honor him so much. He's grown up with grey hair. Nze nkuze muwulira. For me, I've grown up when I'm listening to him. Omuntu owokubiri Musumba presiding apostle Musumba Serwadda Joseph. Another person is Pastor Serwadda Joseph. Tubawa ekitiibwa, mbawa ekitiibwa kingi. I honor you so much. Naye njagala okubuuza ekibuuzo. But I want to ask you a question, you people. Yesu gwe mulina okubuulira mwamwerabidde. Did you forget Jesus that you have to talk about Nemuteekawo today? Ssennyonjo ku TV zammwe ne rediyo. Did then he bring Ssennyonjo on your televisions and radios? Era mbabanja Musumba kubanga abo be bakulembera Musumba Kiganda, Musumba Serwadda. And I really demand you people, Pastor Kiganda and Pastor Serwadda. Mbabanja tubawa ekitiibwa ku myaka gyammwe naye mbabanja mutandike okunoonyereza muleme kutomeranga bintu bye mutategeera. I want you to just always speak what you know about. Kibi nnyo omuntu omukulu okufunguka obubugo olw'ekintu ekitono. It is
not good for somebody to always speak like that before people. Mwankereddeko You woke up in the morning nti nagamba nti abantu that I say to sente people zebawaayo mu kanisa that people, the money we give in nze church, nzirya me, I eat it. kati mwe kibakwatirako wa So how are you njagala concerned? musumba kiganda One Pastor Chiganda, musumba serwadda Pastor Sarada, n'abagenderako mwenna sente zemulya muzijjawa the money that you have, era ze bawaayo mu kanisa muziteekawa and the money that they give in kubanga church, nze where you, nabagambye nti nze ekisookerwako for me I told you that the first sente week nzirya I just get the money, consume nezokandira ku it. birala kibalumirawa And why are you concerned? ne mbagamba sirina gye ngenda kusanga katonda mugambe sente zo And I zingi told you I didn't have a kibalumirawa Why are you concerned bendira about it? sente bayombyeko And the people that like consume their money, have they kati mwe kibalumirawa So now why are you so concerned? sumba serwadde olina omulimu munene oyagala zimba kisaawe beera ku bisaawe ebyo Pastor Sarade want to build a big pitch, go and build a field. sumba kiganda ekintu kyekimukola mirimu gyo And even Pastor Chiganda, the same case. mwanyiiga nnyo nga mbagambye nti nze ngenda kufa You say they are, nammwe mufe nga yesu ow'obukanzu n'obugatto takomyewo kati mbadde mbasaba nze simulinda kubanga mmanyi tagenda kudda I'm not waiting for Jesus, the one that I told you about. naye mwe mbasaba mubeereeyo mu kisenyi mubeereeyo mu ndeeba mu mulindi But I request you go be there and never wait for mu him. mulinda gye He's coming. naye You nze wait for ekimanyi him. sijja mulaba naye kigenda obaswaza But what's going to assure you? ekiseera kijja kutuuka nsaba buwangaazi mwenna ffenna tuwangaale I just pray that you believe. bajja kubika musumba gundi afudde akufudde nga tannaba kudda mujja kuswalira bwereere They will say Pastor so and so has died, but when you've not yet seen Jesus, nze you will be mbabuulidde ashamed. nga omwana gwe ffe baana abawuliriza bye mwogera basajja Can do something for you. ne mujjayo ne byenjogera ne bibikuba ku tv zammwe ne leediyo And you bring out what I speak and put it on your radios and TVs. mbu ono senyonjo That's musege Senyonjo. kati mwampise musege ate nga mwe mwerabidde muliki mulindiga kati ngenda balya wakati nga musumba Ssenyonjo yeewera okuba nti alya pasita Serwadda ne pasita Kiganda ngeri yakubalya kimafiya oba ngeri yakubalya mbeera ya kisolo. Pasita Kiganda anyonyola agamba nti omuntu w'ebiseera ebisinga bwe tuba tununuulidde mu nsi ey'omwoyo omuntu afaanana nnyo omuntu abeera yamusumba n'okumutaatira mu nsi ey'omwoyo era ebyo ebikolwa bye biba bifaananira ddala n'oli eyali taata we mu mwoyo. batubuulira enjiri baali banjawulo ate omuntu afaanana nnyo oyo ayamubuulira enjiri n'oyo ayamudiscipolinga bw'obanga paasitawo ayakusumba oba ayakulera mu mwoyo yali wa kajanja naawe tolina bwewala kajanja olina kutambula mu bigere bya kitaawo abakuwuliza bonna bagenda okuwulira ng'olina akajanja mu bigambo by'omwoyo kakati nze kyempita akajanja keka akatakkiriza realities tekakkiriza reality tekakkiriza facts buli kintu gwayagala kulaga nti kya mwoyo n'ekiriwo gamba tekiriiwo ekyo tekyali badde kibi nnyo kuba abamu bakiyita faith badira akajanja ne bakafutuma faith nze saali baddeko na mutawaana naye challenge weebeera the reality or catching up naawe when the reality catch up with you era abamu bafiira ne mukristo n'okugonzogwa n'okufa oyinza okufa Exactly. Ebigambo biwulidde bulungi. Pastor Kiganda agamba nti ebiseera ebisinga singa osukka oyinza okutuuka ekiseera n'ogwa mu nzikiriza ate era n'okufa oyinza okufa. Wabula ono musumba Kiganda agattako nti ebiseera ebisinga obuzibu bwe tufunye ng'ekkanisa oba nga church be bantu okuba nga bakola ebintu ebitali mu kuyitibwa kwabwe. Singa omuntu obeera wayitibwa kubeera mubuulizi wa njiri tosobola kubeera pastor. Ate era mukaddeke kamu bw'obanga wayitibwa kubeera pastor tosobola kubeera mubuulizi wa njiri. Bw'oba wayitibwa kubeera prophet tosobola kubeera bishop. Ate era bw'oba wayitibwa kubeera bishop tosobola kubeera a prophet mu bufo oba obulala. Bw'obanga oli mwegayirizi ekyo kyobeera olina okubanga okola tolina kubanga okyusa kuyitibwako. Bino nno Pastor Kiganda agamba bye bisinza okubanga bireeta akabaati obuzibu mu kkanisa ensangi zino n'okuba nti tutunuulira ebintu ebigenda mu maaso kati. kati challenge twajja oba gye twafuna mu mubiri gwa Kristo ye bwe butaba na busobozi kuyamba bantu okubagamba
tinaye gundi gwe toli pasita oli evangelisti oli mubulizi wa njiri oli mubulizi wa njiri birimu enjawulo byanjawulo omubulizi w'enjiri bw'afuuka pasita eba chaos ate yesebo kati pasita n'obulizi bw'enjiri bikwate nabyo bikyukira era pasita babulira nji nandi abantu abamu oluusi bakyeyagaliza calling ye nga omulaba evangelist ne byayogera byonna ng'okiraba bya kivangelist which is okay naye kati obuzibu bwe bujjira ye evangelist ate okwefuulira mu kiti ng'embazi n'agamba obwa pasita mbwagala kyaki n'agiteekawo n'agisumba kyaki n'agisumba naye genda okebere baasumba biki bye bakkiriza obulamu babutwala mu kivangelisiti kubanga mu kivangelisiti okkirizibwa okugaana realities mu kivangelisiti ogaana okkirizibwa mu kivangelisiti gye twogerera nti omunafu agambe nti ndi w'amaanyi ebiri eri biba mu kivangelisiti tebiba mu kipasita omwavu agambe ndi mugagga n'amalira n'atambuza ebigere nga amaze okyogera oli ava kulangirira ndize golaba ndi mugagga mufumbo agambe nti omuwulu agambe ndi muki ndi mufumbo mu kivangelisiti kikkirizibwa wali ebintu ebikkirizibwa mu kivangelisiti oli wadde mbobbyogera nga bw'obyogera kubanga eri mu kivangelisiti ne yesu yennyini bwe yatambuliramu ago amafuta g'ekivangelisiti tumulaba nga yayogererayo bingi mu kivangelisiti yayogererayo bingi ebimu ku byeyagamba mujje gye ndi mwemwe n'abazitoowereddwa mwemwe n'abakooye n'abazitoowereddwa nange n'abawummuza bajja kivangelisiti okwo kuba kuyita bantu era mujjenga bwe muli naye bwe baatuuka eno nga bamaze okutuuka abantu beyagamba ndi mujje gyendi mwemwe n'abakooye namwe abazitoowereddwa nange n'abawummuza yafundikira abagambye bino agandi kati reality yeeno olwo ayambadde amafuta ag'ekisumba ayambadde kuba ye yesu yali byonna ye yesu ebirabo byonna yabirina yafundikira abagambye nti bali bakuba bali bavuma gwebayise okuwummula bebayise okuwummula bali bakuba olw'erinnya lyange bali basuula mu makomera n'abamu n'okubatta bagenda kubatta okubalanga nze sajja bapetero naga nti naye wali ogambye tujje ogenda kutuwummuza kati mukulabako okulabyewa omuli embooko omuli emiggo omuli amako kale angenda kuba nga nfundikira vidiyo eno ngenda balekera pasita Serwadda ng'abuulira kuwa ekyaki weesibuka ewatuufu nayogera ku makyaki ag'enjawulo omuli kyaki ya pasita Kayanja ne kyaki ez'enjawulo nga nnyonnyola lwaki zo kyaki ezo mwino zitunulira nga kyaki entuufu era kyaki ezigwanidde era mukadde ke kamu pasita Serwadda ayogera ku makyaki gotalina kubanga obuusa maaso ku ngeri gye gaweebwamu mannya n'engeri gye gatambuzaamu embeera mu buufu obumu oba obulala wabula njagala okujjukiza nti byonna by'owuliriza by'abasumba bano nga beetwala wano na wali embeera yeeyo kale abaseddiyo omusuuziri erinnya eryange agaliwo gwe mukutu kwe tuli like nga vidiyo eno kankulekere pasita Serwadda ng'akunnyonnyola ku kyaki ez'enjawulo z'olina okuba nga weesiga nezo z'olina okugenda mu maaso n'okuba nga otunuulira ofunemukko okutya ogambe nti ate wano kitambudde kitya ate wano kiri kitya. That is it for now. Waliwo ekintu ekkanisa kyetemanyi kati nengamba nti mmwe nja babuulira abantu tebamanyi ddi ekkanisa bwe yatandika kyebava balwanagana tewaliwo ekintu ekkanisa kyetemanyi kati nengamba nti mmwe nja babuulira abantu tebamanyi ddi ekkanisa bwe yatandika kyebava balwanagana n'entalo z'amadiini kuba tebamanyi ekkanisa yatandika ddi. Abamu kumwe mulwanagana n'aba Seventh Day kuba nabo bagamba they are Christians nga balwanagana nammwe olw'okuba mmwe muli ku lunaku lulala nga nabo bali ku lunaku lulala ekibatawanya kiri kimu tebamanyi kkanisa ya Kristo lwe yatandika
era ojja kiwulira nga nkyogera. Ekkanisa ya Kristo erina olunaku lwe yatandika, kubanga ffe tetuli mu ndagaano mukadde, tuli mu ndagaano mpya. So kati ebintu ebikolebwa mu kkanisa tuteekwa okubigeraageranya n'enjigiriza y'abatume ey'endagaano empya. Awo etandikidde. Ekyokubiri, ekkanisa teyatandika na mikolo. Ekkanisa yazaalibwa mwoyo, era ekiyimirizaawo ekkanisa ya Kristo eno gye muwulira gye bayita the triumphant church, eno etewangulwa. In some ways ffe gye twajja n'ekigambo victory. Ekkanisa ya Kristo mbanguzi ku nsi yonna. Ati ekirungi ebitendo byonna ebiri mu ggulu twabyetuuma. Ffe victory, ffe miracle, ffe wonders, ffe grace, ffe power, buli kintu. Ekkanisa za Kristo tezituumibwa mannya g'abantu, zituumibwa bitendo byazo byayo. Ekkanisa erina ebitendo. Ebitendo mukitegeera, kigambo kiri wakati w'abo abamanyi okwogera n'abasiraamu n'amadiini amalala. Ffe tutegeera bye bayita ebitendo. Ebitendo, ettendo, ekigambo ttendo praise kyekivaamu ekigambo ebitendo. Ekkanisa ey'omulokole, ekkanisa y'abalokole yonna weeri teyeeyita linnya lya muntu, tweyita ekyo ekkanisa kyeri. Bw'owulira ng'olyagaye nti miracle center ng'omanya nti abo bo mu bitendo bya Yesu baalabamu ki? Bw'owulira prayer oba prayer palace oba prayer camp oba prayer center, bw'owulira victory, bw'owulira victory oba wonders oba miracles oba signs, buli oli mu bitendo. Deliverance, redeemed, anointed, ago gonna mannya gaffe, kubanga ffe ezaffe tezituumibwa mannya g'abantu, era siga tezituumibwa mannya ga bintu. Ebyaffe bitendo. By the way, eyo y'enkola ya Katonda, ebirala byonna muzannyo. Kati abo kibooko beewulutudde tobala. Kugambye Katonda mutunuulire bw'aba atuuma amannya kye bayita Bethlehem. Kitegeeza ki? Bethlehem, the house of God of bread. Bethel, the house of God. Bw'owulira Katonda ng'atuuma amannya ge ojja kuwulira nga naye atuuma bitendo. Yeah. N'amannya ga Mukama gennyini nago bitendo. Adonai, amannya ga Mukama nagasomesa wano ekiba kyetagisa tugazza ne mutabeera mu doubt. Otegeere El Shaddai kitegeeza ki? Adonai kitegeeza ki? Elohim kitegeeza ki? Yesu agamba ye Alpha and Omega. Agamba ki? Lwaki agamba I am the resurrection, I am the bread of life, I am the tree of life. Lwaki bw'ayogera bw'atyo ayogera bw'atyo? Ebyo etteeka okuyiga.